Musaza maogola abakulu mu bitongole by'ebyokwerinda ebyenjawulo batudde bukubirira Ssembabule bateme empenda ku ngeri y'okwanganga abagambibwa okuba abasekeeterezi abagambibwa nti beekukumye mu disitulikiti ye Ssembabule n'ekigendererwa ky'okukijjanya gavumenti yaakuno eriko. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito kaalukuviire ku ntono. Olukiiko olutudde mu kisenge ekiteesezebwamu Ssembabule oluganiddwamu abamawulire olukubizibwa omuduumizi w'ekibinja kya UPDF ekisooka Brigade ya General Joseph Ssemwanga nga lwetabiddwamu omuduumizi w'enkambi y'amagye e Kasijjagirwa Brigade ya Deus Sande RPC wa Greater Masaka abaduumizi ba police abali mu district eziriraanye Ssembabule okuli Gomba awamu ne Butambala saako ba diso baabwe abasemwai ba RDC ne bambega ba government magombola gona 17 agakola district Ssembabule. Ensonda okuva mu lukiiko luno zitusenyizzaako nti ab'ebyokwerinda bafuna amawulire nti waliwo abantu abagala okusekeeterera gavumenti eno abayingira Ssembabule nga bali mu kulukaluka okutandika okulumba poliisi ez'enjawulo n'okubba emundu awamu n'okutta abasirikale. Ng'olukiiko luno terunnatandika ab'ebyokwerinda bano baliko ekifo we basoose okwekoonako n'okubaako bye babuuliriza mu bitundu ebyerutunku. Wabula CBS bwegezezzaako okubuuza omu ku bakulira ebyokwerinda Ssembabule asabye erinnya lye lisirikirwe olw'obukulu bw'ensonga eno agambye nti ensonga ezo ze zibatuuziza era baakola dda okunoonyereza nga nakati bakola ekisoboka okuzuula obutuufu bwazo naye nga tewali kye baazudde. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano ku kitebe kya disitulikiti Ssembabule. Ate musaza Kyaddondo poliisi mu Kampala ekutte bannakibiina ekya Democratic Party n'ebaggalira mu kaduukulu kaayo ku Kampala Mukadde nga bano babadde bagenze ku kitebe ky'ekibiina kyabwe ku Balintuma nga baagala batuule bateeseze ekibiina kyabwe kyokka ate poliisi ekutte bakwate. Omusasi waffe Ssebuliba Julius y'alina ebikira ku bino. Mukuba kwatiddwa mubaddemu a Dr. Michael Lumebayiga Lubega Mukaku ne bannakibiina ba CDP abawerako era nga bano poliisi ebasanze ku kitebe ky'ekibiina ekisangibwa ku Balintuma Road nga bano babadde bagezaako kuggulawo geeti y'ekibiina bayingire olwo batandike okuteeseza ekibiina n'okulaba engeri gye bayinza okwongera DP maaso okuva Ssenkaggale w'ekibiina kya DP Nobert Mao lwe yasala eddiiro n'agenda okuweereza mu gavumenti ya President Museveni. Poliisi wabula bano tebaganyiza era olwo bakutte ebatutte butereevu ku poliisi y'oddi Kampala gye bakuumira mu kiseera kino. Wabula bannadipi bategeezezza nti si baakuweera baakugenda maaso n'okuddukanya emirimu gy'ekibiina wadde nga waliwo ababalemesa. Dr. Lulume ategeezezza nti tebagenda kukkakkana okuggyako nga bamaze okunula ekibiina kya Democratic Party nga bakituusizza we bakyagala. Mu kiseera kino Maggale abajjawo okuŋŋaanirawo be bakwata nange nzize oba bankwata bankwata naffe tuzze era tetugenda kussa mukono. Kye twagala kwe kugulawo amaka gaffe nga Democratic Party tusobole okuteesa tusobole okulaba engeri y'ekibiina kyaffe gye kigenda okugenda mu maaso tusobole okulaba butya bwe tugenda okuzzaawo abakulembeze baffe. Ku lwakyana 8 akatonyeze 8 CBS FM nze Ssebuliba Julius wano mu Kampala. Ate musaza singa abatuuze beebweyongedde mu ggombola y'e Kalwana mu disitulikiti y'e Kasanda baguddemu entengeero omutuuze munnaabwe bw'asangiddwa nga mufu ng'omulambo gwe gulengejjera ku muti. Afudde ye Frank Kasakya nga kigambibwa teyasoose kufuna butakkaanya ne mukyala we. Ayogerera poliisi mu bendobendo lya Wamala Rachel Kawala ategeezezza nti batandise okunoonyereza bazuule omufu ekyamujje mu budde nga kiteeberezebwa nti wandibaawo abaamusse oluvannyuma omulambo gwe ne baguwanika ku muti. Poliisi ye Kasanda etandise okunoonyereza ku nfa y'omwami ayitibwa Kasankya Frank. Ono ng'ateeberezebwa okuba nga yeetuze n'ejja mu bulamu bw'ensi. Omwami ono nga mutuuze we Bweyogedde LC1 mu Kalwana Sub-County mu Kasanda District era nga gye yafiiridde. Ng'okunoonyereza kulaga nti omugenzi wamu ne mukyala we baabaddemu n'obutakkaanya obutonotono mu kiro nga 14 omwezi guno era saawa z'ekyeggulo omukyala bwe yayise omwami abeegateko ku kyeggulo omwami n'agaana naye n'amusuubiza okulya emmere enkeera ku makya era mu kaseera ako kennyini omwami n'afuluma mu nju ne bamulinda nga tebamulaba. Omwami ono yasangiddwa ku muti ng'alengejja ng'afudde mu nnimiro.
Ate musaza chagwe polisi enyenga munisipali enjeru mu district yeye buyikwe etandise okunonyereza ku musajja asangiddwa nga yetugidde mu kisenge mwasula asangiddwa nga alengeja ennamwogo ye Vincent Augustine nga abadde mu myaka nga 5 mu 7 nga abadde mutuuze ku kyalo bugoba ba mu division ye ya nyenga ayogerera polisi mu kitundu kya Sezibwa Helen Butoto ategezeza nti ono yetugusiza waya ya masanyalaze agambye nti omulambo gutwaliddwa mudwa lile kulu ejinja ngokunonyeleza we kugenda mumaso tangidwa ngali kulengeja kuwaya mu kisenge kye amangu dala polisi twategezeddwa ko era ne tugenda ku scene ne tusanga nga taina kisago kyonna ku mubiri gwe okujjako nti abubonero abadde abuyina mu bulago era nga buno bwaleeteddwa ewaya enzirugavu jabadde alengejirako mu kisenge kye tumaze okola statements mu kuva mu benganda be abenjawulo era ekizibiti kino waya nacho tukina polisi wano enjeru omulambo tugukutte ne tugutwala mu gwanika ekulu ejinja Musa za Butambala akulira akakiiko akagaba emirimu mu district ye Butambala Joseph Mutumba alayidde ntitajja kusindikirizwa kuva mu yafesi nga bwe bamulagidde omusasi waffe Patrick Serugo abaddewo ng'okutwala kunkumula entabwe eva kubakulira ukiiko olufuzo lwa district ye Butambala okulumiriza nti abakulira akakiiko ka district ye akagaba emirimu oba district service commission nti baguza abantu emirimu ngo yataba wa sente tite basobola kumukombya ku mulimu eranga guno sigwe mulundi ogusose ensonga zo kutunda emirimu okugerwako mu district ye Butambala kino kya walizo lukiko olufuzo lwa district eyo okulagira abakakiiko akagaba emirimu okuva mangu mu office basoke banonyerezeeko waliwo n'abakozi abavudde mu office ya kaliso liso mu gwango ba igigi abagenze Butambala okunonyereza ku mivuyo egiri mu kakiiko ka district akagaba emirimu eranga mu mivuyo egyo Timulimu n'ekyabatula kakiiko ako okuwaaba enganda ne mikwano gyabwe emirimu. Ssentebe wa district ye Butambala Hajjat Rashid Nambowa alumiriza abakakiiko akagaba emirimu nga bakulembeddwamu ssentebe w'akakiiko ako Mutumba Joseph nti baava dda ku bigendererwa nti era Mutumba ne banne baafiiriza district ye Butambala obukadde bwa shingisi 336 gavumenti ze yawa akakiiko ako okukozesa mu kulanga n'okugaba emirimu kyokka abakakiiko ne balwawo okukozesa ensimbi ezo. Government nezeddiza. Bw'otunuulira fayiro ya service commission okuviira ddala gyetandikidde omwaka mulamba nga bakola emirimu omanyirawo nti Butambala eri ku bbomu egenda okubwatuka lwa nsonga nti ebintu bingi bifumbekedde mu service commission ekirowooza kye kyaviiriddeko ne ofiisi ya IGG okujja okubanoonyerezaako n'olwekyo nga district tusalawo nti service commission eno eyimirize enkola yaabwe ey'emirimu Choka sente w'akakiiko akagaba emirimu e Butambala Mutumba Joseph ategeeza CBS nti bakolanga akakiiko biri mu bwerufu tebatunda mirimu naawe era nti bayinza kumala gava mu ofiisi nga n'okubawandiikira tebabawandiikidde ekigambo kye bagamba nti baatusabye tuddeeko ebbali baakyogedde mu ddeeke naye engeri gye twajja munnankanyi okukola emirimu ateeka bajja kutuwandiikira balina okukiwandiika kiryoke kikole naye ebigambo byonna bye batugamba nti bye twakola ebigambo byonna si bituufu kulwa CBS nde Patrick Serugo Ate musaza Buddu abakyala abakatuliki mu kigo ekyebuyoga mu district ye Bukomansimbi bawanjagidde President Yoweri Museveni abakwate ku mukono beekulaakulanye kubanga ente nusubulaayo emu bweti gye yabawa yafadda omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi abakyala abo babadde balambuza yafeesi ya babaka ba President ye Bukomansimbi project zaabwe ku kigo ebuyoga ne bategeeza nti bonga abakyala bakunganya 10-10 nga kale ssente ezo zibeera ntono ddala okutambuza obulungi pulojekiti zaabwe bano balina pulojekiti okuli ey'emmwanyi wamu n'olusuku nga kyokka ezo nazo zaazingamamu oluvannyuma lw'ente eyali ebawa ebijimusa okubafaako ng'ente eyo yabaweebwa Pulezidenti Museveni mu nteekateeka ya Nadizi basabye Pulezidenti n'abakulembeza abalala okubakwatirako babawe ku nsimbi basobole okwongera mu pulojekiti ezo zibakola zibeere nga zivaamu bulungi anti ezimu ku ssente ziva mu pulojekiti zaabwe ze zimu kuziyambako okunyiriza ekereziya amyuko mbaka wa gavumenti ye Bukomansimbi Salon Kalema Fred Pax ku lwa mukamaawe
asuubizza nti bakukozesa enteekateeka za gavumenti eziriwo bongere okutuukira ddala kubeega singa bano, kyokka era n'asuubiza nti okusaba kwa bano wa kukutuusa eri omukulu. Projekiti zemuyina omuli ey'okulima emmwanyi, awomunywerezeewo ddala emmwanyi terimba. Gavumenti yene emmwanyi ezigabye, ate mmwe mukyalina n'omukisa nti n'ebigimusa abigaba. Era ngenda kulwana nnyo, ngenda kufuba nnyo okujjukiza buli gwe kikwatako okulaba nti mufuna emmwanyi endala ne mwongera okusimba, ate era n'ebigimusa mubifune ate mu bungi. Olw'okuba muli balunzi bante, ng'ate n'eri gye baali babawadde President Museveni ng'ayita mu Nadizi gye yali abawadde yabafaako. Era ngenda kulwana bwezi zingirire nga ofisi ya Feyara DC, ate okulaba nti muddamu ne mufunayo ente endala. Ku lwa CBSFM ey'obujjajja Nantasingwa, mu Baraka Sebufu Junior, ndi Bukoma Nsimbi. Era nga tukyali mu ssaza Buddu eyazirwanako mu lutalo olwaleeta gavumenti y'NRM mu buyinza, Munnakalungwaji Moses ng'awanjagidde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa atuukirize kye yeeyama okumudduukirira kubanga embeera gy'alimu mbi nnyo, ate nga yakola nnyo mu kuleeta gavumenti ye mu buyinza. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu kaabituwe. Salongo Aji Moses Yiga ononga mutuze kuchalo kasula mtauni kanso ye chamuliba mdistrict ye Kalungu, nga mchisera chino mgonvu gonvu ategeze zanti President Wegwanga Jeno Yoweri Kaguta Museveni yasinzira mdistrict ye Chotera mkukuzo lunakulu Wegwanga uluwa independence jebufudeko nge mikole mikulu ejokuzo lunakolo Uganda yajikuliza mdistrict ye Chotera na musubiza mrujidweru wabantu nti agenda kumia ambako munteka teke zitalizimu omuli okumufunira entambula asobola okukola bulungi emirimo gye, saako okumuzimbira ennyumba, okumuwa obujjanjabi n'enteekateeka endala. Kyokka nti mu kiseera kino musajja watu agonze naye nti akubye okubye buli wamu afune obuyambi buno naye alemereddwa. Era Haji ono Moses Yiga agamba nti n'abantu abalala bangi mu district ye Kalungu ne mu bendobendo lino ery'e Masaka abawaayo ebintu byabwe mu lutalo olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza, nga bano bawaayo emmere, emmotoka n'ebintu ebirala. Kyokka agamba nti bangi mu kiseera kino tebannaweebwa kasiimo kaabwe nga bwe guli ku bantu mu bitundu ebirala. Ekimazeemu abazeeyi bano amaanyi, bw'atyo Haji ono Moses Yiga, kwe kuwanjagira Mwami Museveni n'abalala abamuli ku lusegere bawulirize obulumi abazeeyi bano bwe balimu, bawulirize okusaba kwabwe nabo basobole okweyagalirako mu gavumenti ya NRM gye baleeta mu buyinza. Nyonga okakasa President, nti waliwo abantu abagaba emmere eni ofe Kalungu kyamuliibwa lwabenge mu lutalo ng'abasirikale baffe balwana. Mukama wange abantu abo tebafunanga buyambi bakuba batukantu olw'okubasiima olw'okuwa obuyambi bw'emmere mu lutalo olusio nga bu abamubawutaga nesesenalikola kifuna bwenge bakuwera President omulanga Sente wa NRM wa district ye Kalungu Aji Mtwaha Kiganda Sonko mukogerako ne radio y'obujjajja kavumbeza mikutu ategezeza nti ensonga zino eza Haji Moses Yiga agenda kwongera okuzijjukiza President Yoweri Kaguta Museveni azikoleko. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tudingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu, tova ku mukutu kya basa.